Yomunjiri ngabo yandikibwa Luka esura ya 23 olunyiriri olwo olwokutaano. Naye bo ne beeyongera okutayirira nga bagamba nti asasamaza abantu ng'ayigiriza mu Buyudaaya bonna yasookera Galilaaya okutuukana wano. Naye Piraato bwe yawulira n'abuuza obanga omuntu oyo mu Galilaaya. Ekyo kye kigambo kya Katonda. Za Katonda waffe okutuwa akawungeezi akalala okweyongeza nga tulaba amakulu agaali musajja ono eyasimbibwa mu magenda gwo ng'ogenda okulokola omwana w'omuntu ayitibwa Pontio Pilato. Tubeereko n'ebyokuyiga obituwa ebigumire muffe ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Mbasabe mutuule. Mbaniza natera mu kiseera kino eky'okwongera okuyiga ku musajja ayitibwa Pilato. Jjo we twalekedde nga tulaba nga Pilato akkaanyizza naffe kitukanya ku mulembe gwaffe yasooka n'okukizuula nti Yesu tayiriko musango. Kyetuva tukiteeka mu nzikiriza zaffe ng'abakkiriza Kristo. Tuyimirira ne tuwera lwe tukuŋŋaana abangi. Naye nga bamaze okumuzuula nti aliko musango, ekibuuzo ekinene ennyo kiri nti Piraato yekka yali ayagala Yesu afe oba n'abamuleetera, kiki baani abalala baali batayitaaga Yesu? Kiki yali abakoze? Tega amatu tulowooze ku nsonga eno. Yesu bajja kukola obuweereza waliwo kye bayita tempo economy ey'obudde obwo. Kyali kyakwata nga y'enkola yaabwe. Kyali kitutte emyaka nga 4 mu intertestamental period nga tempo bagikyusizza, yeekaalu yekyusiddwa ng'ebisobu by'ebituufu. Ebituufu by'ebikyamu. Mu mbeera ng'abantu batumanyidde ebisubu nga by'ebituufu n'ebituufu by'ebikyamu, olina okwegendereza ennyo engeri gy'obitereeza. Oyinza okuba saddaaka w'okutereeza. Jukira Yesu twalaba ne ku Sunday yaise. Yasigamba omugenge yasindika bagenge bagende bawone bali 10. Bali bagende bayiraga eri bakawumana ne balongokerawo. Eyo si yali enkola. Enkola yali nti beera yanjulanga eri bakabona emirundi ennaku 7 ne zitawo n'endala ne baddayo wakabona era babangako ne batwala ewakabona. Yali enkola nnyo bakabona b'obudde obwo banyumirwanga nnyo abantu okuzza emisango. Nga balinganga wa trafiki. Wa trafiki mtu alikuwa okubanga yazze kola mu musananga guno gwe tuwote ennaku zino ogubuguma. Najja asanga emmotoka ezimuyitako zonna nnamu za benzi kati yaana ali awo anasasuza ki fizi. Kimutawaanya. Anyumirwa nnyo nga zino traka ziriko ebizibu, zino erefu buliko ebizibu, buno maganga tika. Bwagakuba omukono bamanya ekyomukolera mangu. Kati ne bakabona b'obudde obwo balina bye balinanga okukola. Era nga banyumirwa nnyo abantu bazze emisango basobola okuleeta endiga, basobola okuleeta ebiweebwayo ebitangirira ebibi byabwe. Kati ate Yesu azze abyanguya. Genda ebibi bikusonyiddwa kati bakabona banaalyawa. Baateekateeka emyaka nga 4 emabega abaana baabwe n'abantu baabwe bajja kulya nga mu kintu bwe batyo. Kati ono akyanguya. Yasanganga omuntu amaze endwadde ebbanga endwadde emuluma mu kifo ky'okugwa mu mazzi nga nti genda wetika ekitanda kyo tugende eka. Aina Yesu yali atandika okukola mu bwangu. Genda osonyiddwa. Toddayo okukola ekyo nate. Bakabona baali atandise obbaggyako business. Era batandika okwebuuza abantu. Batandise omugoberera bangi tunaakola tutya. Kale ebyenfuna byayita obuzibu. Oyinza okwebuuza lwaki bali bakikola. Lwaki omuntu yali badde alya enguzi. Ate oluusi nga te yalina ssente nga Piraato lwaki yali badde alya enguzi. Enguzi bw'ogimanyiira etandika okutambuza obulamu. Era oyinza okwekanga wazimbye ennyumba gaggadde tebagizimbye ku musaala gwo. Olina luggya lwayiika 2. Ani agenda okusaawa oluggya olwo buli wiiki 2? Ani agenda okusimula fanicha ali mu nnyumba yo okuvaako enfuufu? Ogenda okwekanga obulamu gye bugenda bwongera okuba nga bwewanika larger than life naye nga bulina okusasulirwa. Kale ogenda okwekanga nga balina okusigala nga bazisolooza buli kiseera ng'ate aziyina yazeetaaga ennyo.
ogugwali mulembe gwa Yesu. Nuchi mamwetaga ko kopya ainokufa, ainokuvawo abavire mchintu. Atabula tabule chintu chabwe. Awava obuzibu. Ngojeke cha Pilato mulota, omulopa ne waliwo na bamwetaga ngataliwo system etambule ngabwe badde tambula bo bajagala. System za foruso okufa, kutoroza nti wate bamanyi. Baba manyi ne chikola nyonga mfu bwezityo. Zitambula nga mfu nga nema. Kali, ekitino kukirowooza ko mungeri ekyewunyo. Naye nga tumaze ate okulowooza ku mungeri eyo, Pilato tumulaba olwali tulaga okumulaba nti Pilato awuliriza ennyo, alina okutwa okuwuliriza ennyo. Na kituufu yali awuliriza awesimanyi. Muka Pilato yajja n'amulabula mu njiri emu n'amulabula nti naloose bubi. Omusajja omwesonyiwe. Naloose bubi ku musajja oyo. Mleka agende. Abakazi mu butonde bwawe waliwo kibaita sixth sense, telepathy, paranormal, intuition. Omukazi ayinza okuba ku mulimu e Kampala. Omwana yena ava ku kitanda n'agwa be bu. Omwana natandika okukaaba omukazi eri ng'ategedde ng'akuba essimu. Mpa ku mwana oyo omwana alabika mpulira siwulira bulungi. Nga n'omulimba limba nti oba yeebase n'apima essaawa endala n'akuba. Era omwana singa avaako obuzibu nti kale nakubye essimu nategedde nti waliwo ekizibu ekyagudde ku mwana wange. Abakazi balina kye bayita intuition kyabwe. Simanyi lwaki nti Katonda bwe yali abatonda babo bajjira mu digito ffe abasajja ne tusigala mu analogo simanyi. Muka Pilato yaloota alina bye yalaba. Era omusajja asobodde okuwuliriza ennyo mukazi we ayinza okuwona ebizibu bingiko. Abakazi balina bye balaba ffe bituma tutalaba. Muka Pilato yabiroota. Abasajja baberanga enkiiko ezo zaberanga baalamuliranga ng'omukazi tosobola kutuukawo mangu. Yawaguza n'amutegeeza naloose bubi naye omusajja. Bayasinika kakiitu bayakola atya? Naye omusajja oyo tomusalira musango. Pilato teyasobola kufaayo ku mukyala kye yamulabula. Omukyala asobola okufumbira omusajja oluvannyuma nga amaze omufumira n'ategeera nti yatomera. N'asobola okutuuza abaana be n'abategeeza. Kubanga abaana abavanga mu Pilato bandi badde olowooza nti katubalabe kaaba ebikolimu. N'oyinza ate okulwawo balabako mu mbuze lwaki? Bamaama baabwe oluusi ababazaala bwe bategeera nti baatomera baafumbirwa ba Pilato batuuza bulungi abaana abo. Munnange kitaawo yali kkondo. Fuba nnyo oleme kufaanana kitaawo, ofaanana bakojjaabo. Kitaawo yali semugayaavu. Era yafaanana nina ke yeekoledde ku nsi. Fuba nnyo ofaanana ne bakojja. Batuuza abaana abo balina obudde bungi nnyo obw'okulera okusinga kufa abasajja. Era bw'oba owuliriza osobola okuyambibwa. Era oboolyawo n'embeera za Pilato zino eziri ruthless ziyinza okuba zirina ekyokuddamu kinene ku last week kye twali tulaba mu kula kw'omuntu. Tasobola kufuuka Pilato all of a sudden. Olina okubanga mu kula kw'afunamu deformation walemala. Watuntuzibwa. Kyova ofuna omusajja yali ruthless nga Pilato. Kaakati awasizza omukazi omukazi alina kyamulinnya kagere togeza. Teyakiwa budde. Era bino byonna ebyaddirira. Singa Pilato yali awadde mukazi wo obudde n'awuliza kyamugambye. Abakazi beewunyisa osobola okuleeta mikwano gy'awaka ye n'atamwagalirawo. Era n'ojja n'ofuna obuzibu naye ogenda okumaliza nga buvudde ku mukwano gwa n'enamulaba. Nayogerako naye nga tompuliriza. Muka Pilato yalaba. Yalaba obuzibu. Yafuna ekirooto, yafuna okwolesebwa n'agamba bba naye nga bba tawuliriza. Naye nga yali alabye. Kati kiri gye tuli abooluganda. Ayinza okuba jjajjawo omukazi, ayinza okuba maamawo, ayinza okuba mwannyoko, ayinza okuba mukyalawo, ayinza okuba muwalawo. Balina ekyenjawulo ffe abasajja kye tutalina. Bafaayo nnyo ku details ffe abasajja zitafaako. Era mu lugambo gamba omwo, mu okuba bawuliriza nnyo, ears to the ground, bajjawo ebintu bingi ffe abasajja tutalinaako makulu gaabyo oba nnyo. Ng'ojogendera omusajja ng'anyumya emboozi, ajjamu makulu. Twagenze ku mbaga, twalidde emmere, twalidde keeke byawedde, twakomyewo. N'omukazi ajja kukubuulira ne keeke engeri gye yawoomye. Abagole engeri gye babadde bambaddemu. Waliwo atanyumye. Oli make up teyamugenzeko bulungi. Ate ono kyabadde bagenda to details. Kali muka Pilato mu kwogera eyo yamanyi yabiwakankula.
Dinewa kuwa doa msaji bamlese maso, doa msaji yo siwa abulijo, alaka jawibi wakankula. Abile tira ba, agateko nebyana alote chiro, abigata, nehinga taina budebwe. Tuinzo kumera makaga fabuluganda, nehinga tusuwa kuchitanda chichimu, no mchala, mchisenge chichimu, mnyumba yemu, nehinga tuwali wagu senge gunene nyo. Ilaba saji ya waso dokufuno obude, obulize wachala bawe, batambula minundi msambu mbuangu, okusinga kubalala batambula. Kama hewa zwa Buruganda. Cheta kukuloza kwe nye chintu echo. Yamu labula. Kuvange biyari wikenda kufambi yari wikenda bayi kilabo nanga family. Olusi tuwe nambifo netuwe nywele nambweti. Nenga netafa yonyo bigenda kufamu. Consequences. Nenga zivamu zi kilaba na nabazu kufa basigala. Nenga kutofudeyo. Kati chengunyi sa, Pilato mwogede kongo muulirizo mulunji. Dala yani muuliriza mulunji. Was he a very good listener like I said he is? Pilato, Pilate has a good listener. Yali ya uulira biya ya galo kuulira. Wano tuweranga tu uulira biya tuwa galo kuulira. Elaba ntuliva kuzula. Ntoni muntu nyawe ya galo kuulira biya galo kuulira ngo wede. Kazem statement yeyo. Mbuliwe tuwera mbifevi ovunanyi zibwa. Katona jatu studde. Wanaje tuli, kasota niko kunyumirwe nyo, okuulira byagala okuulira, awe kubo liye magombe, elio kugwa kongalituse. Bainza no kubite kateka ni mabifumbi na ni mabisika sika ni mabikuwa, kwanga byagala okuulira. Wa mkisoyo, ateko kutu, okuulirize bitanyuma. Kwanga Pilato tumulaba, ekintu akisitula kitandise okuzitowa. Omusajja amulaba taliko musango. Chokate taina bwa mujawo, bimuso the pressure. Walo offices ze tuyingira munga amalinya gala bikama kane gabula ngo ina madumaji nyo kuyingira office eyo bwajingira bwot to intumanchi dako what next to china chokanga evunanyizwa bungi mu office awe bitakiddo kokolebwa amalinya gala bika amakane gabula kakati Pilato ali kuchizibu nkole ntia. Ate chiche, olusi walwe chijia kubulamunga chicho weka okusovinga. Nga tatawa waka chicho. Nga manager chicho. Nga si, chicho ngo musumba chicho. Okusala woko kukuo. Olusi winzo kusindikeri. Nenga kuja kusigalanga kukuo. Chine chisera chari cha Pilato. Nenye yali ya chiza. Nga Yesu yali ya zari we chisera chino. Okuloko lo mwanaomu. Ne Pilato yali ya zari wa. Na tekewa tekewa. Na yonka uwe chisera chino. Kusali mwanaomu tomusa. Chari chiche. Chari chiche. Chari chiche. Kakani nga, aino kuulida. Aulida. Enamo ya wayo gira, batu somede chitundu, tuyo msajyoyo, yatandikile galiraya, ngagenda kolo uvuyo, abantu wababa insightinga, mubinyo. Kasa Pilato ya ulirecho, echimutikulecho, ndo echimuni mchifuba, echi ya ulira. Avawa galiraya, kare mtuwari wa keode. Olabu ya yambula, ovunanziwa. Amateka gali nti. Nafetu waga inako wano. Abafuzi mama tuwali. Baga leta wano. Kabaka ngatacha tamuntu. Takirizwa. Okujia konga bamazo consulting ni governor interview. Mumpuli la Uganda. Kakati. Abafuzi mama tuwali gamateka gebasoko kuteka. Okuto muntu wa maruchiwa. Ni wankumade keode. Yaliyo. Nga yatwala galiraya. Necho okuto muntu wano chibagala. Chiali mudoketi ya Pilato. Kati abagamba mumutwale bosomaga mumutwale wakeude ayageza ako kweyambulula obuvunanyizibwa mumutwale wakeude ne Pilato yayimiridde ku lwa Kaisari emperor okweteeka eritemula erimalawo obulambu bw'omuntu afunye kapanado kweyekwata kapanado aloza nti ekyo kijja kutaasa mumujje omutwale yeye. Aloza shina amalabina gwereyo. Yageza ako kumageza agage. Yatuje kumula wanga akuba Yesu wa mkume mwemboka satu mwenda. Anaja ke mkijifuka satu mwenda wa mkume. Ngaloza jaku kakanya obusungu wawe potea. Awasaja wajanga wa imanche baliko. Kugambi ekonomi ya msaja yali ya jirinyamu. Oluombo ngaluwayu likaluwayika. Kani wasaja wakwela luombo luwabwe. Ono mwasaja omu nazare sonu Yesu Kristo. Uwe besele kemo ya zari wayo. Alikee chizibu. Ayono no luombo luwafa ino kufa. Bakamona up in arms. Aba ulijo up in arms. Aba kemez up in arms. Buliomu atabuse. Ayino kufa. Abafe abakozechi.
Wegendereza nganyo olugana katonda kwetabika mu ntalo. Oyinza okugoberera entalo ez'okuyiwa omusaayi ogw'obwerere. Gwe tunula Yesu yabakoze ki bonna abatabuse. Bonna batabuse alina okufa. Yabafe babadde azuukiriza abafu baliwa. Babadde awunya endwadde baliwa. Babadde agobako dayimooni baliwa. Akaseera kano kazibu nnyo nti yali asigaza ebyamagero bibiri. Bibabuulire. Yesu yalina ebyamagero bibiri bye yali asigazza. Kuwanikibwa ku musaalaba afe mangu baleme munyumenya amagulu. N'ekyokubiri kwe kuzuukira okuva emagombe mbafu mu nnaku ssatu kye kyokka. Yali takyalina byamagero biwonya abantu bizuukiza abafu bikola ki kubajjako. Yali takyabikola ku ssaawa eno abantu mugendere nga balina bye batwetaagako. Mugendere nnyo bayinza okujja banyi nga balina bye batwetaagako. Naye nga batadde awo Piraato ng'essaawa etuuse fanana bweti bonna bakwabulira. Era tukole nnyo twegendereze olw'obudde obufaanana bwe buti oyinza obusigalamu wekka. Ennyumba yona efuuka akadongo. Abaana bona tandika obbeekuba naye nga bajjulanga ewuwo. N'olemerwa n'okufuna obudde okusinkana abantu ab'ensonga. Bakuloosa awaman omusajja akola nnyo yayina endowooza yekka yategeera yakola kyona kola. Naye obudde bwo nga butuusa ofunda Yesu yafunda. Yesu yafunda. Bonna tebali wasigadde yekka. Kati bamuzunza bamugyewa Pilaato. Pilaato agamba mumutwaleko ne Pilaato amwekuba. Awulira ekizibu musajja talina musango naye ate alina okutya. Yategedde dda kye bamupangako. Bannaye Katonda akuwanga ekisa n'akuwa obuvumu. Ng'olina ekintu kye bayita no nga weetaagisa n'ogiwa. Enno n'ogigamba no ekyo si kyange sijja kikola mufune omulamu akikole oba kuva mu kifuka nveme naye sijja kikola. Kyovula abazungu balina kye bayita no harizayininga nga ng'enze. Naasigaza kasala ekkubo kukatibwa akasala ekkubo naye no mu Afrika tubigwiramu abooluganda nsigalawo kakati abasajja Piraato ekiseera kyali kizibu nnyo ekiseera yali alina kunyuka bunyusi kubanga omusajja baagala kumutta tewali nsonga emusa kizuuliddwa naye bamumaliddeko amaanyi ate Piraato yalina okusalawo ate agugubidde ku ntebe. Kati abalimbalimba bamutwaleko eri naye abasajja bamanyi kye baagala. Musabanga nnyo Katonda n'akutunuza mu mbeera ezifaanana bwe ziti. Oli kulamu lunaku lumu. Ng'olaba obubi bukujjira naye nga tolina kye wakoze. If anything wakoze ku lunaku lw'obulungi. Naye nga bakupanze bakumalawo. Bakulya bakwetooloola. Ebigambo byo bibakyusa. Nikwedolooza nti muno taliiwo. Nakusembera bwatali mu kampu akusembera kujjako byakujjako ayongera amaanyi mu kampu y'omulabe. Kati Yesu asigadde eka. Piraato alina okumulokola agamba teyamulabyeko musango ate amwongerayo mu mbuga endala. Ate tondabyeko musango lwaki tonta? Si bwe bikola. Abooluganda tulabire kkooti ne bamala okukuta era mulaka ne zikwata emabega wa kkooti wanyuma kuzzaayo. Ekyo tekimala biri mu Bayibuli biibino. Ate watondabye ku musango ntangende si bwe guli mwe mulooza byatandise jjo ndika mumutwale eri tondabye ku musango gwe Supreme Court Pontio Pilato yali Supreme Court esembayo ate kakati lwaki ontwala mu kkooti endala mulaba injustice waliwo bannanga obutali bwenkanya nga bwakujjidde bwetyo oyongera okumanya Katonda n'okutegeera ekisa kye ti ensi si nyangu nnyo nga bwe tugirowooza. Piraato yennyini yategedde Yesu alina musango. Kakati okuba awulidde nga mugamba Galilaya kati amusindike wa munne. Genda mbimalire eyo. Naye nga ye bakiteeseteese nti kirina kuggwera awo. Tujja kulaba enkya nga bamukulubya bamukomyawo. Piraato akyetikuddeko akaseera. Naye kimumenya. Tasobola kibakanyugira kubanga yali yakolaganako nabo mu birala. Bannange kasita weegatta ku bubi. Nokanya ku bubi okubuvaamu kiba kizibu. Oli aba amaze okusiba enkalu. Ate gwe twakola kiringa twasobola okikola naawe. Nekiro tukikole tukimaleyo. Kati Piraato kye kizibu kyayina. Yayina bye yakolanga. Bye yabayisizangawo. Era waliwo bajja omuga nti bw'onoogaana tujja kuloopebwa Kayisaali. Jukira amaanyi ga Piraato gaali gamanyiddwa nti amanyi okukakkanya obujagalalo. Naye Yesu amusobedde. Yesu si wa bujagalalo. Muteefu nnyo. Anoonya bwamutandikako oba amukole ki talina na kibiina kyonna.
Pilato bimusobedde byandimuwanguyidde nnyo nga Yesu wamawaggali. Ayogera bitono. Kibambuuza kyaddamu. Talina abawagizi bali awo. Bimusobedde. Eno embeera sigyamanyidde. Kati mukole ntya? Pilato yeebuuza ebibuuzo ebiddako awo. Ate n'embeera y'okwogera amazima gayimiramu sigyamanyidde. Obulamu bwe amanyidde kuvungisa magizima gafuula nsobi. Katakimanyidde kyekizibu agazudde n'okuba takimanyidde bwe buzibu buno bw'alina. Kati awulidde asindika Yesu awalala. Obuvunaanyizibwa buleme kukola ki? Era abooluganda tusabenga nnyo. Mukama ono agandi jangu ntulireko mu miitingi eno. Ayinza okuba nga yakibaze waliwo ekirina okugenda okubaluka. Kibalukire ku sigini kyayo oba mumpulidde kanziremu. Kale mwana wange jangu ntulireko mu miitingi eno siriiwo. Kati kigenda okubalukira nga bagenda okukebera empapula nga kuliko sigini kyayo. Abooluganda tulina okwetegereza. Ky'ova kiri ky'ogamba nno. Olina okwebuuza lwaki aŋŋambye kaakati bujo nga tazimpa. Lwaki luno olugendo balumpadde? Bulijjo nga padiye mutaliiwo bulijjo walinga tebalumpa. Gendo anoonya bwakyeyambula. Era ebintu bingi nnyo bisomye mu institutions. Naye ng'onoonya omukono gw'omukulu omukupyakupya tewinawo ogulaba. Naye ng'ebintu byasayiningibwa junior omusirusiru omunafu atalina nno. Kale tulina okuba beegendereza kuno yaffe. Tulina beegendereza wayo tuteeka Yesu. Gw'onoonya ekiri nga tewali nga gw'oliwo. Olina okwebuuza lwaki bantadde mu kifo kino. Nkolewo ki? Lwaki mu budde buno? Bulijjo nga tabimpa. Lwaki leero babimpa? Ayinza okuba kusanitayizingirako bw'ati. So nga tunaakulowooza nnyo promotion gye bakuwadde. Lowooza nnyo ku kigendererwa. Lwaki? Bayinza okuteeka awantu. Kutereeza byabwe bo bakola ddagasiya waabwe kakati gwe genda okituulemu. Bigenda okujja okubuuzibwa nga gw'oliwo. Kale Pilato asindiikiriza eri era kikulaga enkula ye embeera ze. Asindiikiriza eri amazima ge yategedde dda atagasindika ewa munne. N'ojja kulaba nti ne gwe yasindikira naye baali omufumbira ya mutwe ne kufumbira ebigere. N'oli naye yali mugezi muzibu. Tujja mulaba enkya ng'akisindika akizzaayo ku mutwe wa Pilato. Pilato kino kikyo. Kale munnange sisinkana mutawaana gyo n'ebizibu byo. Naye nze sina buyinza butta muntu. N'amuzzaayo. Ate era Kerode abakusiriwala n'atwala buvunaanyizibwa n'atta Yesu. Obuzibu bwandibaddewo bunene ku Kerode. Obwo buyinza tebwali bubwe, tewali mudokiti ye. Waliwo sekono w'atuuka nga tawaanyisibwa. Waliwo ekirina ku executing wa taata waka, maama, manager, omusumba nga kyamusumba ekyo. Nga kyamubuuliza, nga ekyo kyamuweereza si kikyo. Kakati Pilato, nkulaga embeera za Pilato nga mmaliriza. Bw'atyo, era agezaako, ategedde amazima, ate kati agabuzaabuza, anoonya kkooti endala esale. Kubanga olwedde baali baasobezza dda. Kkooti ezaakwata Yesu zaamuwozesa mu kiro. Kangalu courts. Ekiro nga muwozesa muntu. Mu kkooti nga ssatu ekiro. Kikulaga nti waliwo obwangu obwo bwali bwaki. Balina kye baali bagoba. Kale Katonda atubeere. Okutunula n'obwegendereza. N'amagezi. Nga tulinaanye ebifo. Tunoonyenga abakazi n'abasajja ab'amagezi batulinaane nga batuwabulenga. Ayo naffe kitusobola tuwabulenga abalala batwetoolodde. Mulinnya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Mutukuvu. Amiina.